Kiki ekibeera wakati esente bwe ziba tezeza uwepu lwaki tekibeera communicated officially nti sente teziriiyo ne mobilization ne stopping bwebanga esente group zimaze okuyisibwamu ngesente KCC yazifuna kitwala bbanga ky'okwa proving esente ezo ne bazisindika ku account z'abantu. People apply, they are already sensitized, ne bavaayo naye ku side eno gye bivamu abatusakira tulina challenge emu nti esente ziriwaawo. Tusaba kuba kikwatako bonna basobole otuyamba nti esente ezo zisobole okwanguwangako. Tuyinza okuba twakola ensobi nga tuwagi communicatinga bulungi, kaakati mutusonyiwe ku ekyo, naye nga twali tutugambye nti ba CDOs babeere nga abantu babakola ki, babategeeza. Ekituufu bwerufu nti bwe mba nga muluddewo okukakasa gurupu z'abakyalo b'abavubuka, mugende mbannyonnyole na nsonga ki lwaki muluddewo. Omuntu yenna anaazanyisa ssente z'abavubuka oba ez'abakyala oba n'esseeje ez'abakadde nga taziwaddeeyo ngate tewali nsonga yonna yabuvunanyizibwa, omulimu gumuveeko. Era ekyo bakimanyi kubanga minisita wa local government yamala dde okubabuulira performance indicator eyo ku ssente z'abavubuka n'abakyala n'abakadde.